ekisoka njagala kubiriza bannange bonna abo opposition nabawulidde nga honorable Joero abaganti tebagenda gulu eno parliament ekola ku nsonga z'abanna Uganda enkulu njagala kusaba bannange bonna tuve mu nsonga zino eziringanga ez'amasomero parliament ogenda okutuula eggulu kikulu nnyo ne tutunuulira ensonga z'ekitundu ekyo ekyamambuka nabo ne bakakasa nti bafunamu parliament bw'eveewo eggulu ejja waffe Masaka ffe Masaka site tugirindiridde n'essanyu ly'amaanyi era emigugu gyange giriwali mu mmotoka nz'omu ku bammemba ba parliament abagenda eggulu tewali kigenda kujja. We are going to Gulu City. That's where the parliament is going to sit, and we are going to focus on the issues of Northern Uganda. It is very important that we in the opposition learn that the parliament of Uganda is a parliament, is a national parliament. So when we are deliberating on issues, we should not behave as if this is a school and we go into school politics. I want to call upon the leader of opposition to rethink his position. We need all of us to go to Gulu, pay attention to that part of this country, and after that, the parliament is going to sit in central Uganda, and they are going to come to our city, Masaka. For us, we welcome the parliament, and I'm going to Gulu, so that we focus on the people, on the issues of Northern Uganda. So now, no, for me, I will go from the word beginning. I said that I would attend this session. Reason, some people are saying we are using money in Northern Uganda, which would have been used for other things. But this thing, we should have handled it when we are budgeting. We are now executing the budget of 2024-25. And therefore, even if we don't go, this one is done. And two, what is going to be decided in Gulu, it will matter in the whole country. So as a person who was sent by people of Rubavu to represent them, there is no way how I can feel to attend a plenary in Gulu where decisions are going to be taken and which matter in my constituency. So I will go, and when they go to Masaka, I will be there. When they go to Mbarara, I will go there. Because I was supposed to have protested this when we are passing the budget. Now I didn't, I have to take a collective responsibility and I join others, I go and represent my people. No, no, kakati nchenja galo kunyonyora. Tuli mu budget ya aviri mwe na aviri mwe tano. Na chuoke rukusoka. Tuali tuino chua kanyeza kufuruwa ya parliament. Ntifete tujja ku allocating a cent now banafe batusinga betwali nabo ne bagamba a cent ziweweyo kati norwecho sijja kuwakanya buli kimwe kinabera ku floor ya parliament toro kuba ndi wa opposition ndenchikirira abantu beru babo be bantu ebye banakole guru biyinza okubanga bi affecting abeeru babo so norwecho nze njagenda ne Masaka yanayatuka njagenda ne Mbarara njagenda kubanga kati sina kyentasa nebwe n'abasigenze zino esente tezijja kudda ebyawano mubimanyi teziyinza kudda bamaze dda okuzaalokatinga entuula za parliament mu regions nebwe n'abansigenze tezijja kuddayo so nze kangende nkiikirira abantu bange eggulu n'awalala wonnawe banaagenda nebwe n'atuyite ekalangana nze mbakakasa naye nja kubaayo tewaliwe sijja kugenda. No, waliwo kati bonnabo bw'ogamba nti tuleme ogenda olw'okuba opposition lead of opposition ya Gambia tetugenda. Bwe kinaba buli kimwe kinasalibwa mu parliament bali ne batusinga tukireke. Tukireke bwe tunaga budget yaffe ffe ngaba opposition yali trillion na musatu. Bali ne bayisa nsanvu mu biri kati tugireke. Olw'okuba eyaffe tujje bagenderako. So ebimu tuyina okuyise fundamentally. Ebimu tuyina okugenda nabyo ebirala tuyina obbigana. Naye ku kino ekyasente z'omuwi w'omusolo ze bagenda okusaasanyiza eggulu. Sandi kyagadde naye olw'okuba bannaffe abangi bagenda n'ekyo njagenda n'ekyo ŋŋende nkiikirira eggwanga gye banasalawo eggulu byeba biina amakulu musaza lyange nange nkiike eggulu neme okuzira n'amanya nabo sempiru babo kaunti kunjiri district kakati
nawandikira leader of opposition ya barua nga musaba olunaku lwa leero tubeere ne meeting wano nga kokasi opposition naze wano kusawe mu kati sawa zizi no zigenda kuwera 12 talabise naye nze kyemmanyi ndabye omubaka Kakembo ye already yalinye dabasi na agenda ndabye omubaka Abedi Bwanika angambi asimbula kati akati nze birowozo byange bye naba waluli bye bigenda okuntwala eggulu ate abe waffe nakozesa random sampling nayogedde naba eggulu ne banga nti ngende waberawo ebibanyigirizibwa ebibanyigiriza mbeere nga wendi so enkya zinawulira saawa nnya nga nsimbula wano ngende kubanga nze abalonzi bange balimi ba mwanyi abantu abo bayinza okuteeka ekiteeso ky'okuggyawo emmwanyi ku olwo siyinza kukkiriza abantu kubalyawo buli nga ndi wano neebase era bamaze okumpa facilitation bampadde ez'okusula bampadde ez'okulya ekyenjawulo nze nagendera mu bbaasi nze nja kutambuza mmotoka yange kuba n'amafuta baatambadde kati nsonga ki eŋŋaana okusookera ddala okugenda eggulu paalamenti ekyusiza kifo nti instead of okutuula e Kampala egenda kutuula ggulu kati bye tusuubira eggulu iraga ntugenda kwogera ku nsonga ennyonnyo ez'abantu ab'omu North nti ebintu byonna bw'otunuulira enteekateeka yaffe gye tuyisita nga order paper egenda kubeera nga reflecting nnyo ku bintu ku issues ez'eggulu ekyokubiri nti bwe tuba tutudde eggulu tuba tusuubira nti ebyenfuna by'abantu ab'eggulu for example site y'eggulu bigenda kukyukamu kubanga abantu bajja kuba basigala abasipendinga wakati bw'oba olina kye weetaaga tosobola kuvuga moroka kuva ggulu kujja ku kino na Kampala definitely oba olina okukigula ggulu ekyokubiri togenda kusula Kampala ova e Kampala ogende ggulu definitely nti hotels ez'eggulu zijja kubeera nga zona almost ezisinga obungi kubanga the staff of parliament and plus the members of parliament and other officials are going to be accommodated in ggulu so ekyo kitegeeza nti ebyenfuna mu tawuni y'eggulu bigenda kubeera nti biri boosted tebijja kusigala nga bye bimu ebyo yes. Nze byensuubira mu ntuula eno gye tugendamu eggulu ekikulu kiri nti kijja kubeera mulundi ogusoose mu byafaayo by'eggwanga lino ekitundu nga ggulu oba amatemba g'eggwanga okutuuza paalamenti y'eggwanga ababaka bonna webali baministers bonna webali ne speaker nga wali ne president ate ekyogenda okwewuunya ng'oggyeko paalamenti wano aba minister webatajja nga beebulankanye eggulu bonna bagenda kujja kubanga president ajja kubaayo ate bamanye ensonga ejja eggukira mu sekita yo nga toliiwo nga president waali nga ye wali ka notebook asazaamu ne red kati bonna bajja kubaawo ekyo kiyamba kitya nti ensonga zonna ezinaaba zoogeddwako eggulu baminisita bajja zikapucharinga n'abawandiisi baabwe abakulu ba PS ne technical teams ekyo kiba kitegeeza nti mu mpulaninga ya government eddako ensonga ezo zijja kubeera nnyo ku mwanjo emirundi egisinga oluusi tupulaningira abantu bano abawansi ng'oluusi tetubatuuseeko okumanya kiriwo ekibaluma okusinga kinnaakyo kati gwe mukisa gwe tubawadde nti ebibaluma byennyini biveeyo nga ne pulezidenti waali atudde ne baminisita bonna ne paalamenti naffe nga ne sipiika kwali ebintu ebyo biwandiikibwe gye bujja mu mwaka gw'ebyensimbi oguddako ensonga ezo ze zibeera ku mwanjo nga tukola entegeka oba budget ey'eggwanga.